naye ate waliwo amawulire agatali malungi ku saidi z'ekibiina kino kya muganda waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu. Ne bamenya offices ne bajjamu obukadde bwa siringi za Uganda 23 ate n'empapula ze Bambi yali awandiise emikono nazo ne zibbibwa. Ate era waliwo ne ka drone akajjenkera ku Lwokuna ne kabeera ku nnyumba ya Kyagulanyi waggulu. Ebyo na Mukulu Tamale Mirundi agenda kubitunnyonnyola kubanga ffe tetulina bingi nnyo bye tusobola kwogera, naye Mukulu Tamale Mirundi agenda bitunnyonnyola. Sibo Mukulu Tamale Mirundi, lwaki office za Robert Kyagulanyi Ssentamu bazimenya? Ate ng'ekyo kyasooka ku FDC nga Besigye kyavuganya kati kigenze ku Nuupu. Lwaki Museveni lwaki atya abantu? Tatya abantu. No, Museveni tatya abantu. Museveni buli omulabanga ng'aggyeeyo empapula tosingawo omukazi wo nti Museveni bw'awangulanga bamutwalanga. No, nze kyembagamba nti mwenina ekizibu. Entalo Bobi Wine obuzibu bwajjira kufuna kibiina. Muzeeyi yali temwagala afuna kibiina. Anti Bobi Wine bwe yajja wentajjanga konti azze kuvuganya. Yajja kukola ki? Bobi Wine bamuleeta kubbira Museveni ssente kumubbiramu. Ekyo kyobe bakyeza ennyimba tebaziteekako eyo muyina reception kwembasezamwe. Kakati ng'abantu balinda okubakolera ku nsonga zaabwe. Reception kubeerako ennyimba ezo ezipromotinga Uganda. Yes. As we see in other areas. Bano ekintu kye batalyamu ssente tebakikolako. Kati bo be baliramu ssente Mama Awards zezalagadde zirimu biliyoni esatu ezo bazibba. Kibula mukagombya nolwo bakola kibuuka obwagala okutunda National Theatre ye gurupu yaabwe. Mwe babbira ssente omwo. Era mbadde njogera ne mutani wa Mini gwe bakalonda. Ne mugamba nti pulezidenti aba mwangu nnyo okukolera. Naye ekizibu butalabwa. Pulezidenti? Nti bw'otaba mugumu tosobola beefuula pulezidenti. Ane bajja bamuzimbako akayumba nti gwe nebwona okuba essimu era principal private secretary baba bamuwadde ebiragiro. Tumulaba yayina ogikwata. Ayinza n'okubagamba nti munoonye emirundi baga nti munoonyeza n'abula nga tebalinakuba ku ssimu. Wano we wali ekizibu wano ekyetolodde President Museveni yemu. Otherwise Uganda erina small problems. Si nga mawanga malere gonna. No. Ndikakati ekyo Bobi Wine bwe yajja mubbiramu ssente. Era nakuga nti nze nalaba omu ku banene mu gavumenti y'NRM ng'akwata emitwalo 5 amazike aga vote Bobi Wine. Ngaziwani bantu gandi vote Bobi Wine. Bonga balowooza nti Bobi Wine yazze so nga Ssebatta yagamba nti naye yaleeta kapi wakanga tamanyi nti ejja kulya emmese naye n'amata omwana byo bijja binywa. Kakati era omulaba nti Bobi Wine bwe yajja strategy ku Bobi Wine tebadde yakumusaanyaawo. Bobi Wine bamugulako bakusaasira. Bobi Wine bamutwala naye mbaga nti temukiraba nti abasajja bano tebaagala kutwala nkoko bagikunyulako byo yesigalewo ekokulimere ekutawaanyi. Kakati ki ekyabamenyeseza te offices ze? Kakati ekigenda okuleeta Bobi Wine obuzibu sologani ye ya people power oyo balamu yagitwala n'agiregisalinga ng'ekibiina ky'abakadde. Tudinayi Bobi Wine ki okukikozesa. Kakati Bobi Wine eyajjirira okumulyaliramu ssente agenda afuna mu lutalo Museveni lwalina n'abantu be mu lubiri. Kugamba Bobi Wine bamuleetanga mundu erwanyisa Museveni akyuka kati basobole okumufunira mundu. Nabo bagamba what do we do? Tukolewo political party eyaffe naffe tumukamuntalinge bw'aba atwereegamu ensonga zidde politically. Kwe kuleeta Bobi Wine anti Bobi Wine akyuka oli abadde activist
akuba enkuga negindi tiaga nebaga nti abakuba tiagas n'ababaka ba parliament bagabanako percentage babuuza bukebe bumeka obukubiddwa nti bwebuti akubye n'omubaka aleese akajagala obakubidde tiagas bonna bagabanako katonda wa nekibagamba nebawakana nti recently nawuli abaserikale nga bagamba nti the president has directed to investigate ekintu kya mirundi ekyo whether mumulinde abaserikale ba polisi banakuba tiagas balinda bantu kuwera. Bobi Wine anagenda mu kooti embaalo batagende muba mukimanyi nemutayiza amakubo gonna abantu butagendayo lwaki mumulinda nawera mu mbaale mukube tiagas kubanga percentage yaabwe balina gifuna. Nagamba nti mutulie semuju yajja naga nti nja kubalale ne bateekawo entebe nga polisi era bagwezi nateekawo ekizindalo kye nga polisi yerinde ekintu kimu abantu bawere ekubeyo obuwera basobole percentage okuba ngeri waggulu. Akubye tiagas amufuumudde omubaka wa parliament omuntu yenna abayambye okuba tiagas percentage nizo tonzisense bwalemererwa mwetemubimanyi. Waliwo omusajja mumpi ali ku Namirembe awo ng'oserengeta ono dokita dokita mumpi yafa akola ku takisi yali wa butoda nyera bamuyita gundi bamuyita mukwano gwange nnyo afuwa firimbi. Kaagati mu kusooka bwe nali mutunuulira nengenda ngamba ababutoda nti one omusajja oli mukozi nnyo mumukuze n'alemerawo awo tayagala kuvaawo nengenda omutegeera sayansi omusajja oyo omusajja alina amagezi mu mutwe kati emmotoka ku makya ziba ziyingira mu paaka teri bantu ye yennyini akolagana n'abatakisi abazibuga n'agiyiwa abasabase bagenda beekokola kasajja ako ne bananga akasajja ako emmotoka kagiye ye dereva tayagala kukawa wansi era watali bantu ayagala atemere wano kati ani ayiwa emmotoka dereva noyo omwami omumpi bali omu bwoba ekintu ekyetegereza tusobola kitegeera ti people cannot believe nabagamba ti mu Uganda mafia ekola ebintu ebiri unbelievablembaga nti omusajja bamugoba mu wax najje wange ku makyanga adduka naŋŋamba nti bangubye mu wax koze kiki musajja mukiga kiki ekyokugobeza naŋŋamba nti baleese baasi zitasiba mu Kampala zigenda ku country zitta abantu bagende nti Museveni n'obufuzi bw'ebbaasi zitta abantu kati nembaga nti ne bwoba obegwa otya kani Museveni believe ti mu bantu be bonna batunulira bati abasajja abakulu bavuganya nabo can they bring buses without breaks zitta abantu oyinza kirowooza naye ate nti eyakulya mu kyalo nkimanyi buses zakoma ludda wazi anti omusajja azirwanyisa singi board ne bamugoba ku mulimu musajja najja naŋŋamba neŋŋamba byandaala nti omusajja muzze ku mulimu bamugobedde bwereere ng'abo bonna bamuli bubi aba baasi tialemeseza baasi okukola empapula z'amawulire until the man came to me kakati nze ng'omusajja eyakulya mu kyalo era bwe mba mpandika obutabo bwange mbaga nti nze amagezi ga kitange naye I was shaped by the village nti omukazi yalaba mujja omusajja gamuseza omukazi owokubiri n'asanyuka nazina amazina mu kidaala olwokuba bawasiza omukazi omulala kimunanga amagulu gange gabadde tegakyeweta andi mukazi mukulu kaafuna omuto gwanatulugunya nze ntuuse wenkoma nga bamubuuza ki kikusanyudde nnyo nti bannange ono si musajja amaanyi gamuyitirira nanga amagulu agange gawewereko bazalimba yayina eddagala lye nga ye aliteeka mitwetwe we ku katto kakati ngaomusajja wajjene wuwe nga amasanyalaze gavaako ewe gye gaviirako ew'omugole gakola kati nakeera ku majja gange kale munnange wansanga n'omusajja wange kale gwe munnange mweyagale nze kanfe nkalamata n'omusajja n'abantu bonna ne baga nti omukazi yakwanirira mu maka lwaki gwe omukola bino nga bwe yayogera yonna mu simple terms akkiriza nti omugole yalina ekizibu kubanga nga talowooza nti omukazi nti waliwo omukazi asobola okulaba bbanga ze
muli babiri ekisanja kyewuwo newekolako load shedding tekisoboka so it was highly, the woman was highly intelligent naye kakati obusajja buli obukola bukyali obutali bubbi bagendere nebabaga nti ono omukazi omukulu yakola load shedding era eddagala liri mitwetwe genda olijeyola obanga tegayaka. So it was not easy for anybody to understand nti omukazi ono yennyini yeyekolako omulimu bawayirize eki oli asobole okugenda kandi mafiya yawano kweri kakati Bobi Wine bimutabukirira bali abali mu gavumenti bayagala bayambe Bobi Wine akola ekibiina ky'obufuzi aleme kubeera independent people power ebere slogan olwo Bobi Wine ekimuleeta okukola ekibiina ky'obufuzi one by independence mu parliament balina kyebafuna temusobola kuvaamu chief whip temusobola kuvaamu leader of opposition era kakati mwekigenda okubayamba kiri kimu they are going to be many amend the law nabo aba independence bagala okwekolamu gundi waabwe omulimu nabo bafune gundi owaabwe because they are going to be the largest party era bwe kiri NRM ebibiina abantu babikoye lwaki nti naddala NRM nagiwandiikako nembaga nti ekikulu tebajja abantu batidde okwetikka ebizibu NRM bye bagikoze ebikolobero byaba NRM batidde abantu kituufu nti omusajja chairman we NRM chairman wa 5 yatulugunya abantu Museveni olujja n'asoma ekiwandiiko abambadde t-shirt zino be batulugunya abantu be babba abantu mu butale kakati kandi sibaga seti kamugugu gutali gwange kangenenze ko omusajja omutali angokoye agiria kati Bobi Wine bamuleeta akole political party political party emuyamba nti bw'aba yaddiridde Museveni mu one man one vote yafuuka ekibiina kyo namba 2 ku Museveni ne Bobi Wine abantu basatu mu parliament omu kubo gwolonda opposition leader oba w'amaanyi kakati buli mubaka wa parliament era ekyo mujja kikyusa buli mubaka wa parliament ayina ekibiina sente zakifunira contribution gya contributing eri ekibiina gavumenti yezibawa nti mawa abaddeyo n'ababaka 14 ng'afuna biliyoni mu buli mwaka abadde afuna sente kakati singa Bobi Wine afuna ababaka 5 oba 7 tekimwetagisa genda mu parliament sente abafuna adda ku kitebe kyabwe n'atula this is money from government abafuna sente ate ne bw'okyuka kati nga bana abakyuka ne bava mu DP era sente zigenda wammawo until the next election wagira kuwajjangaani ekisanja kino kirina okuggwako nga sente zigenda wammawo okutuuka omwaka ekisanja ekiddako wegiddeko gwosigalako kakati Bobi Wine yalina okukola ekibiina ky'obufuzi Bobi Wine ekibiina ky'obufuzi yali tasobola kulijasalinga ekibiina kyabufuzi kamutunuulidde bwebati eri gundi people power omwana agisibyeko tekisobola kulijasalinga kakati abo wayingirira mu kitimba banne bonna bamugamba jangu wegatte ku DP agaana kuba mumawo nabaga nti nampoze bamukozesa akubimmo ngenda basomerawo kakati nalemerawo basegona ne bagenda mu kooti mawo nalemerawo baagala mawo agenderi mawo nalemerawo tayinza genda kuba mawo bakitegeera nti DP ewagira abantu tebadda tebakomawo DP abantu tebadda gwedira mukazi wo nga yanobye omulekeye ennaku aba agenzi anti gwabadde abeerawo kakati goli ajja mugamba tugende olabeko ku mayinja weekend ngamugamba nti ate walukagaakooka tugende kakati abadde tamanyi bintu ebyo azibuka amaaso afuira musimba olubuto mubwangu nakutugenda omukime katonayiga bintu byewala kakati gundi Bobi Wine enteesaganya zonna zirema katonda amuyamba abalwanisa Museveni mu gavumenti bamuyamba agula akabiina bamufunira akabiina akali wansi eyo nti obubiina obwo bwonna NRM ye yabuteekawo obungi obuyitirivu obungi era Lugunda ye patroni waabwo babukozesa nti ni keesi nga abagaba sente batugaye tetukkiriza mu multi party tubujjayo
buli muntu balugunda gundi abukulira amanya musika tava bweru agenda kunona sente balina sente babuwa naye ekibi kyabwo babuwa ntono kubanga bobugamba naffe mutuwe sente tusimbewo abantu ate mutuvuganye loolo yabwo bulinga 30 naye bwaye nalemu yabuteeka musajja nga mugezi nnyo bano bewaggula kakati ekyakola obubi there was no way Bobi Wine kukyusa kibiina ekyo lwakojo nakkiriza ng'ategedde nti Bobi Wine bakyusiza obukulembeze muyita delegates conference nemukyusa obukulembeze nemuteeka amanya luddawa eri electoral commission ekyo kyekyagobya lwakojo nabaga nti there was no way lwakojo could register the party eya Bobi Wine nga bonna bamutayiriza without directive from a powerful person. President obakkiriza mu bibiina ebingi lwaki lwakojo yamugoba yamugobera bamuterawo ki ekitegeeza tetulina akakiiko ketengeredde aka electoral commission. Bobi Wine yali atunuuliddwa wati singa Bobi Wine yatendekerawo ekibiina ki era tebandimusobozesezza ate otya nga byonna obirina what it takes kati Bobi Wine yategeera toba na structure toteka structure gokiriza bakusasira batwale bagatwale bakole ekigujja kusigalawo nti obusamize tebulina akaridinaali obusamize tebulina n'obulokole bwe buli walabisa abalokole gundi wali eminesi erwadda naye abalokole bonna mwebali tebaliwo yes ekintu kyonna kati kibeera omofas naye Museveni lwaki alwana nnyo ekibiina kino kittano kirinnya lwaki si kya Bobi Wine ye kimulumira wange NRM yoweri eri mu gavumenti bebazzemu ono omwana ali naye omwana n'atategeera nti gwe Bobi Wine osimbawo otya mu ggwanga munna ababaka ani yabakuwadde bawagizi nze sitegeera naye ekyo kiraga kyeri Museveni kimulaga ki nti abasajja be banaatera okumubembula anti yenkubuulira nti babe Museveni alwana n'abalala. That's what I was saying this morning. Nti bajje abaana Canada bajje babakolera aka. Naye mbabuuza abaana bwe mujje Canada bw'okola strategy y'akalulu olwanyisa Bobi Wine. Era kibasoso bagamba babagambye nti abaana bano bagenda kutuyamba okutangira ebyuma bya mirundi ebitukwata. Ekitegeeza Museveni yabaleese babanyaze dda. Mafia yabakutte. Museveni olwayira byabyansi. Nti balwana nabo babe eno new strategy. This is a new strategy. Kati ekyo kikyamuwaliriza okusindika abasajja bamenye ofisi za Kyagulanyi balina bye banoonyamu in my opinion. Kakati ate abo Bobi Wine ne bajja bakola ekyobusiru ekirala nti oyo nku nnyingi muwada yabuuza ebiwandiiko bya Museveni. In my opinion, after analyzing the situation, the president naye n'aleeta erinnya eri baali bapulaningira Museveni bamukube era taba muwada singa tebakiwa muganda tebakiwa munozana tufe aba Museveni twabadde mu kizibu. Why? Baali bamaze okwajowenga nti amannya agali ku academic papers zo gokka gegakkirizibwa omuntu okwewanda kati kirabika lwakoja abo baali bamaze okitegeera ti academic papers za Museveni kuliko ti bahabulwa eryo erinnya nali ndimanyi yes nti abagezi bazaalibwa buzaalibwa tebawabulwa si butabwabulwa mu kyekibalemye nebali banyi ti butawabulwa ye Museveni akola byayagadde obwenje tebuhabulwa amagezi tegagulwa tegaweebwa mulala ozaalibwa nako nti temulanda tebatemwa oyo omukazi omusoga kakati ono omuganda yeyabawaddeyo anti omuganda akajanja ke ak'enseenene abaganda bakugamba nti ekikwasa enseenene lugambo nti olugwa mu kitundu mwenaki ng'ayita waziwulira kakati ono omuganda yavaayo n'asaba academic papers before singa president omusajja ono teyamusaba academic papers before nga ku national identity card ye tekuliko tebahabulwa ng'alinga Yoweri Museveni bulijjo baali mulinze nomination nezigwayo tezongezebwayo nebaga nti you are two people waliwo Yoweri Museveni
ali ku national identity card ne tebuhabulwa ali ku papers Museveni would have been disqualified. Museveni tato omuntu awo yakikubulya kakati oyo nku nyingi ng'akatyaliraani nku nyingi aleeta gundi buzibu Bobi Wine nku nyingi abamukozesa mu gavumenti bali malicious. The things I cannot do nze baŋŋamba nti twagala tukuwe 10 billion naye tumanyi ebyuma ebyo pulezidenti bye yakuwa tetwagala kubikujjako twagala omuwa ebifu information enfu kogwe sibatta yes mwango banga muloza ndi useless kakati mbajoba muzoko kuyigiriza mulenzi gwekukotte kutadde oli muno wo mutwe muli bubi aduka ndi atemba ndi musi wakutegiribwa ekyo ngenda kuli bafumula muti muliddeko kunjoga nga atemba kakati ate eno drone gye basindise wa Bobi Wine naye president alabanga ekyo kitumala kituweebula ekitiibwa where you have so many political parties lwaki eyiyo Bobi Wine yakoze ensobi. Why does Bobi Wine involve himself in a battle in the palace? Bobi Wine ataddewo ekibiina ng'abantu si kiki nga Dr. Kizza Besigye Besigye ne Besigye naye bamutuuka lwaki naye baali bavudde eno ekyamugisha muntu nakyo weekiri naye lwaki atulugunya tumukunde n'atulugunya ne Bobi Wine tumukunde naye bwali wa munju tumukunde naye wa munju kati Museveni yava munju tamwagala anti bo bajja na malisi abava eno bajja na malisi nti gwe look if it is true the way you look at things if an inside person wants to disqualify Museveni after nomination yamwagaza ki yemulamu yamwagaza kubeerawo abatamwagaza kubeerawo kanyige Bobi Wine yamwaniriza ne Bobi Wine anyingira bwereere nze ndowooza Bobi Wine nze mbagamba omusajja yeetengeredde nti mbabulya ne mbagamba tikana akatabo kange nakawandiika dated 19 July 2012 sirabamu kipya kubye muliko kati ne mbagamba nabagamba nti bano abasajja nze nali mbamanyi abaali baagala okukola ki okusuula Museveni ne mbagamba nti ekisooka wano nabaga nti akalu baakabba akalu ka 2011 obuvuyo bwonna nga bwobulaba mwenaalemu obuliwo kati bwaliwo lwaki nti era bateekawo akakiiko kaba magoma mukazi bamwitanga magoma ne kabbugulu ne kabutunda nga baagala ki ng'era baagala bawambe palamenti olugamba yakivuga Museveni bamupira ku secretariat nesugenda mu by election batuwangula omuwala n'atuwangula ono omuwala gundi Nabukenya yali akoledde Museveni basedde pata okuli kekyenvundu nakyo teyawangula eruweero ne baleka obululu nga babugalidde ne basanga box bazimenye muwanga teyatuwangula nsambu tebamukuba ne bagamba nadduli tolinnya ebutambala oli wamubaki Museveni nga babukubi kumulaga nti akoze eki aweddemu nga internal problem kakati gundi bala abasajja bano nakakati era bakitandika nekugamba nti tuba twakava mu kalulu aka 2011 kakoza naleeta ekiteeso tamulimitiziziddewo era nga bakuba Museveni nabagamba tamulimitiriza aliwo netuzijjawo kakati okuzikomyawo kitegeeza nti mumaze okutegeera ti omusajja gwe twawa unlimited term takyasobola agenze awo Mbabazi yali amuimbalasinga nimbaga nti ekiteeso kyakakoza kivuddewa musajja tanaba nakulayira Museveni tanaba kulayira ngokatulete term limits nogenda nobeera nebakukoobwa n'omukazi mugondi ku muzikiti ekibuli ku Friday ku Saturday muba mubala ebirabo byebabaleetera nti haji koze etalaka baligaba bati omanyisa wayo nagenda kakati abasajja bano ekintu kyebazze bakigoba naye mbagamba nti naye Museveni alina obukakafu nti ekibiina kino si kya Bobi Wine uli byebakola byebimu nabawandikira ne mbagamba nti abasajja bano
era ebyamawo mwebiri muno mu katabo kange ngambalaga nti situation yemu yennyini yeriwo kakati kankanoonyi nkugamba nti gundi mawo bamuwa esente ave mu lwokanga ajja avuganye ku president agende yesimbewo simanyire ku luna agenda kujja era ajja kujja naye ku luna ze yekka sente tebamuwadde yabaddukako bamujoganga bamafiya kakati nkugamba nti ne Sematimba era kyekyamukubya Sematimba Lukwago yali talina sente, yali independent kuwa meya kakati nga Sematimba muntu wambabazi Lukwago ne bamugamba nti teyasoma mu mubyerabidde Lukwago bamugamba nti teyasoma kakati Lukwago teyina bantu besimbyewo Nambooze yamuleetera abalonzi okuva emukono ku polling stations 100 gondi Lukwago yatayinaawo omuntu n'omu akuuma kalulu kakati abaana bano ab'NRM pulezidenti abawa miliyoni 600 bagende bakoleki bagende bakuuma akalulu ka Sematimba bamobilizinga abantu bagende balonde babbanzibe batula n'omugenzi Sebaggala oba sente yaziteekawo tewali amanyi kakati ebisatu yenaga nti alwadde Sebaggala kakati Sebaggala wakuwa puresha omu yagenderako emulago alabire ddala alabe afe sente azimusokolemu koti Sebaggala alimu naye mugezi Sebaggala mugezi oba yaziganyuka bukanyuze bwati omwana n'azironda bafuuza Sebaggala emulago nga talina yadde 10 ate nga bazigabanidde wali kakati ono yagenda ne Sebaggala yakomawo alina obusungu bungi yasanga bagenzi era mu bantu abali mu meeting eyo abagabana sente mwalimu bukyana wendakulabye yagenda omusajja bwakomawo yagenda okusanga nga Sebaggala agenze manya talina 10 agenda okudda mu conference center bwe baali bagabanidde sente nga nabali bagenze kakati ye kyeyakola ng'akubira kojja Sseggona essimu ng'amuga nti waye Sseggona nti kakati kyoba okola kiri kimu abasajja bano kye bakoze bo mu kifo ky'okugjayo sente bagulamu bululu bagenda mu electoral commission ne bagulayo obululu obukoleki obuwedde okutiikinga bakolagana n'abanene abato tebabawa kati abato abakola mu electoral commission ne baliikinga information nti Sematimba byobululu mulimu Sematimba manya Sseggona kojja Sseggona buli ewanja ebokisi zirimu obululu yabakwatirawo yali sinifa dogo tokyakijjukira kubanga naye kakeeka wali babukwatirawo naye ani yabukwata Sseggona ani yamubuulira nga balwanira bwa mmeeya Sematimba nga bamuyita wani wambabazi kakati mukudda mu kalulu Lukwago omu ku BNRM era ng'olina omukisa akwata miliyoni 600 alwa Lukwago amuwe enguudo mu Kampala koza ate enguudo bano baleese musi enguudo bazibbe sente z'enguudo ali ne musaabalemesa zibba yasooka n'akolagana nabo naye enkuba gye bamukubamu pulezidenti yamuyita ne bamufikisingira time ne bageranga ne bamugamba nti muzeeyi akyali bize muzeeyi jamulaba luvannyuma lwa ddakiika nga 3 koze nga waali kati musa agenda ku motoka y'okkuba essimu bamubuuza aliwa tiagenze nti tetumulaba ne bagamba kakko oyo nze nalwanidde kakko kalaba akata kaka namulwanire nga baagala omusobola kana akatabo kano kaka yennyini yakola lipooti naga nti mukyala musaabadde agenze ne gulumenti ogikuba Museveni kakka nga yakola ebyo nga PPS amulagidde bakube musisa ateekowo bbaawe nti abadde ne guluneeti kati bagizuula guluneedi wakuba nti Museveni omutwe gwali gwe bakikugamba tomutirawo musee naye ono obujozi omuli mutwe ayagala bbaawe abeere era yabeere sekretary general wa party otya ogenze sisi batakuzaala ojozijoza abantu ojoze all these things are not simple kakati nkubulya negamba wakyambuze wano wenkubulya nti mawu bamukwata bamuwa sente mawu kumuwa sente nkugamba
nti egundi wano bakwatira Museveni nkugamba nti Museveni Kakooza aleeta ekiteeso Kakooza ono kabula bamukubye naye bamukubye Kakooza lumala okukubange kuziikako ettaka those behind the proposal wanted to embarrass the president that he was losing a grip on state affairs. That's why there was a need to review his unlimited contract with the Ugandans. Bamugandi Museveni Kakooza yagamba tuzeewo tamulimisira myaka 7 tamu zibiri myaka 14 anti intention yali yagamba Museveni nti tokyasobola ggwanga nti today sigabaga nti programu eno tugireducing eve ku budde bwayo tukijjeko essaawa emu. What does it mean? Tikyakompitinga. Yes, nekugamba number 2 bwoga nti tamulimisiziddewo it causes a wrong impression that the president fears the vice president because this came before the appointment of second bategeera nti second yajja nga president nga vice president kakati tamulimisi zireetebwa omuntu president nga asiba anamuddira mu bigere gwatidde tibwogenda e Ghana balina emyaka 4 no president of Ghana shall rule Ghana for more than 2 terms of 4 years each full stop. Balinga America eyaabwe tekyuka constitution why Rawlings yategeera nti ali muddira mu bigere n'amwefuulira ali mubonyamwenya emyaka emeka gyokka kakati ate ya Uganda egamba nti nobody shall rule Uganda for more than 2 terms of 5 years each but is amendable. This provision is amendable by 2/3 majority. Ti Bible yekugamba tobanga okujjako ng'enjala ekuluma toyendangako okujjako nga mukazi wagenze mu lumbe fundiza house girl eyo constitution yawe tebaayo kati obana abakola constitution eyaffe bo tebabitunumye Kanyeyamba agende wa president era amwogerako amubuuza nkuteeremu ki mu constitution president yamugamba ekigambo kimu we want a flexible constitution ekyuka Kanyeyamba teyakitegeera neyewanira ku banne kuba Kanyeyamba abamugamba ndi nkyayagala okufuga kyali badde entrenched ono yamugamba nti mu constitution oyagalamu ki sina kyenjagalamu okujjako okukola flexible constitution for Uganda kati Kanyeyamba n'abala okuva mu 86 okutuuka mu 95 constitution Museveni yali amaze mu buyinza emyaka 10 oba 9 kati Kanyeyamba agamba terms 2 emyaka 10 abiri agende gwe muleeta omusajja amaze okugamba nti amwe revolutionary abyako ebisanja naye ate Museveni mu kusooka ye kennyini yatugamba nti nno ekizibu ky'abakulembeze ba Africa kuba mu buyinza kati ate si kyekizibu kyennyini kyakomezaawo abakola bubi nga bakulemejiwa okujjako ye alinawo ey'okumuggyako omuwangula mu kalulu tekisoboka ng'amenya ofiisi za Bobi Wine nti ate anawangulwa mu kalulu gwalabyeko omusawo omuganda atanasaddaaka mwana gwe banoonya akuba nsaasizi naye omusawo omuganda era nabagambye nti omusajja bw'omutegeerera ng'atulugunya omwana ow'omukazi gwe yajja naye aba amaze okukitegeera nti mukazi we baddiŋŋana naani n'omusajja oli omusiguze n'omukazi akugamba nti owange omwana oyo muleeta omuteeke wano nja mmulabirira aba ayagala ove ojjeko oli oviireyo ddala kakati olaba omukazi onamma omwana ono emmere aba yalufunye nti wazzeeyo Bobi Wine bw'abanga ali mu mbeera eyo ajja kukubwa nnyo tannaba naye Museveni yeri anafiira ku Uganda mu kulutamba munatusonyiwa tamulimisa imposed by 2 people a president who fears his successor and an unpopular person who wants to grab power through constitutional means. Now that the president was not behind James Kakooza, the invisible hand was nabaga kino ekiteeso si kya Museveni kikuba Museveni yennyini nekimujjamu nebamuwasente bweyetawula bwafaanu bwalakawa nebaga Kakooza tawagira Museveni ani yazimwa sente Mbabazi omuntu yenna Mbabazi yalina ekirungi bwekiti Mbabazi yategeera nti mu kalulu ka wanumaani wanuvooti tayitamu tasobola Museveni kakati yes n'ategeera nti nina kuvunza ono ngende mu delegates conference mujjeko ayihiya Mbabazi kati ali close represent why abantu bonna akakondi kano akajja katujoga nga kakulemberwa omulenzi oyo Museveni akasekudde
ekitegeeza bonna abadduka mu gavumenti nga batya akazu kano okuwamba Museveni. Abantu balina fear. We would have the Mugabe gundi scenario nti amakuba ajooga nnyo nawe waliwo omuka abadde ajooga ennyo abantu paka bwe yamukutteko. Kati abantu batyanga kujoogebwa ono nga baga neyoyo n'akwata power tuddawa. Kati Mbabazi ayinza okulyowa vice president. Mbabazi bamwe yakomyewo nti from the constitutional amendments they intensified walk to work crusades. Besi yatakola nenkugamba tibaali baagalaji. The objectives were mainly four. One, demonstrate that Museveni has failed and what is happening in Uganda is similar to the Arab Revolution. It's not a plot by the thieves to get rid of the president. Walk to work. Kakati Besigye teyabala Baganda. Walk to work atakola mu Buganda. Apana. Akola wa. Omuganda yayinza kumuganda kukola naku bbiri. Nga talina kyakulya. Talina. Akola mmere ya leero. Nezibaddewo talina kyazifunyeemu. In fact let me tell you, many Baganda abeekolera emirimu gyabwe tebagala mirimu gya gavumenti. We are not used to go. Bagala kwekoleza. Omwana ngoyo nga njoga nga mpite eggwanga ekyongomya. Tekisoboka. Yes. Abaganda basinga tebagala private work. Era ono yatwala butoda n'omukazi abadde aleese baasi bwe babadde bagenda okusuula Museveni. Ffe tulekere owino, tulekere obutale bwaffe, tulekere tetulina kyetukwagazaamu nakamu ku mirimu gyammwe n'ebitiibwa byammwe ebyo bimujogeramu abantu. Waliwo tono nakubuuza ekibuuzo kasooka nkikubuuza katulagenda. Yagambye nti kikyateekate kasule okuva ebukoto. Please ask Mr. Miruni for what made him start wearing watches. Yagiyita saawa. Si saawa. Kiki mulimu akaleega. Mulimu kiro kyuma kirala. It appears to be a watch. Gwe wepangire ku motoka yange nga ndi wano mugirumbe mita 4 ekingini yo njitta. It cannot move towards me. Mwali munzi seruli. Kakati nkugamba agita sawa. Kakubuuzizza. Make sure that you invade working places like markets, the city center to stop people from working. Consequently, the people will join you. Besi yajanga mu city center era nga bamugana okuyita mu mwajja. Ajja sawa musanvu Abaganda ne bayiwa emmere. Era n'abaganda nti Besigye bw'atalifa wairindi ajja kufa mama nkwambi. Anti Abaganda tetuyiwa mmere. Omuganda tayiwa mmere. Emmere esala. Ye yajjanga sawa musanvu mmeka. Kakati nga kyayagala twenyiwe ab'omu butale wa tumuyamba asuule Museveni. Kuba ne baganda bwe mubeera ku mizigo ne musanga nga omusajja tagulya mwana we mata. Omwana asula abakazi mukwana omukazi mweveemu mwina okuva ku nyumba bamuheveemu muveemu omusajja akwana omukazi ono agulira omwana amata kakati ye Besigye yali alowooza tibwajja mu Kampala n'atugaana okukola Abaganda bagenda kwegatta ku ki kozi baatamwa mangu Omuganda cannot sustain ekintu ekimuttira ssente ferongo time ate Omuganda mutiitiizi. In fact ekintu Abaganda kye basinga okulwamu nti ensaasi lubaale nga abadde mujeemu ensaasi bazikubira ennaku 9 nga bakyakuba nsaasi. Beyond 90 days people go back. Olwo lubaala batakyali abantu balina birookolya ekyo ogolaba nti n'okubateeka mu covid mubagalireyo. It was not easy baawaguzanga nti Omuganda amanyidde mu layifu ye yenywera omwenge obalaba abo kubanga gosooka weebuuze nti mbabuuza ne mbagamba lwaki Bobi Wine ye people power ne boba mu byalo girabayo nosanga ekifaananyi kya Bobi Wine kye banywesa soda waffe mu byalo gyebiri naye kyenkubuuza Bobi Wine yabibawadde biba byegulira gwe oyinza okulaba tisati yenalemu eringa eneyange tekisoboka babuwoza enkyanga kayulika ekitundu kyonna kyereeguula nti eno enkofiira waliwo wenalemu asobole gikola zikola zange sati zino tisati zange tebasobola bo balinze Museveni afulumye sente bazibbe aba Bobi Wine ate bo be baagala okulaga gundi mu kitundu naye kati gweofunira wa okukola ebintu bya NRM mbyagala kakati nenkugamba nti sinsire kuli kakati nakugamba nti Besigye bwe bamukwatanga nga bamuta Besigye nga bamuta kakati Bobi Wine Besigye gundi ono gundi wagwiridde mu kakodi kakano kembadde nonyowedda nkugamba wano nti mu gavumenti mwavaamu tiimu 2
eyambabazi neya Bukenya nga zonna zaagala kusuula Museveni ne Bukenya yali akoze ye nakugamba nti group emu what they all agree this group wants to protect what they have rooted and to get another slot of eating more. Preoccupied by this fear of another person taking the power who is not from this camp, they decided to take on the president. This is why the two groups emerged in the government, one headed by Professor Bukenya and another headed by Mbabazi. However, these groups, apart from disagreeing on who should be president among themselves, they have no fundamental difference. This is why they all served under the Chogam organizing committee and nobody detected wrongdoing because their interests were protected. If they have sharp differences as they pretend, how come that the Mbabazi faction that was closer to the president agreed to Bukenya's appointment as chairman of Chogam organizing committee? Why did they fight for him to remain vice president? Secondly, both groups fight only those who are committed to the president. Why don't they battle over control of national resources? Why do the two agree on routing? Finally, one of them has total control over the Uganda media. Why don't we see the media attacking the members of the other group? This media only undermines the president. Kakati, nenkuga uchitegedde nti group zali bbiri. Kakati group ezebbiri emu nkuga. This is why they want to overthrow the leader before the population realizes who the real chief is. Bakuga nti Museveni yalemeddwa naawe ekyoyogera. Anti no kyetulaba munnayo oli wabanga yakulembedde ekintu. Museveni yakoze ebintu bisatu. Yazizza abaana ku masomero nga tewali bye batuwadde. Bali aba ministry oyo omulenzi omujozi ne banne baali batuleetedde SOPs. Abaana batestingibwe abaana bakole kits million billion zisigaziza kati agenda zikola ati yatesimeketa mujja kuziraba mu masomero abaana bwe bazzeeyo ku ssomero nga babapimyeko bupimya gundi ya temperature gun what have they done? Nothing. Kitegeeza ti oba abaana bonna bazze mu ssomero nga tewali bwe tuzizaayo ne covid numbers ziriko maaso buli mwana yagenze ku ssomero ekitegeeza mwatesingira omwana ne famire ye kituufu omulungi omulabi ekigiti tugenda kusooka kuwummula kamalize kano. This is why they want to overthrow the leader before the population realizes who is the leader. They know that the member, the mobile phone balinga babbi basimu nakugamba ono nti realize that his phone is missing. However, I return to this. One group paid Mao shillings 1.5 billion for the campaign. The same people who were supporting Haji Nasser Ntege Sebagala to take over the party dropped him like a hot potato. Lutalo lwali mu DP nga Sebagala atwala ki? Akiyuza. Midde ye yababuulira nti Sebagala mufere emifaliso gyagala tutwale nja UPDF. Olwo gurupu eno kati ekolaga eyalaze mu people power yasooka wa Mao. They paid Mao 1.5 billion for the campaign. To take over the party, dropped him like a hot potato. They opted for Mao. Remember, Mao had left DP and ganged it up with Abula Award to form another party, the Progressive Party. But I said, the Mao formed DP na kole chibine chita. Na Abula Award, Yakomao komi. Negam. Mao was rebranded. Olubamuleta. Akomao mu DP. Anti yali muwulize. Mao was rebranded for two reasons. One, the party had to choose between retaining the Catholic Muganda as the tradition has been, or to retain the Catholic link and lose the tribal tag. Semwogerere yasikirwa Sebana nga Sebana mukristaayo naye nga abantu tebamanyi era Sebana alimanyi nti mukatoliki anti yeyitanga John Sebana nze Sebana ntegera lwafa yali mukwano gwa Nsubuga nnyo nze ngenda okukola mu 1998 nga Sebana ali ku boodi ya muno mukristaayo nange niye abafulukinga ate abakatoliki mukwano gwaki nga bonna bamamba Sebana nakweka okukristaayo bwe kakati Semwogere bwavaako yalekera Sebana naye naakubwa teyayita mu kalulu kati abaddipi ne batuula tuleete omuganda omulala omanyi baali bagala kuleeta gundi yali Katikkiro Semwogere mulwanyamuli olweyenjiina nga abawandiikira tajja kusobola wadde sikyasobola byabufuzi kakati ne bagamba nedda
ku bukatuliki ne obuganda katusigaze obukatuliki mawo mukyoli dipi bagikubano myaka gyenkaaga yaddukira wa kwegamba eddiini yesinga byonna basigazaako eddiini kyekyaleeta mawo kati ekibiina kya NRM kyo kya ddiini ki tebakristaayo kiriko bannanyini kyo nenda mukulu tamanyi njagala tuwumulemu naye nga tutuneba kuwumulamu waliwo omwami ono akubuuza nti but gentlemen please talk about the video of MP Tayeebwa that was seen caning a women staff anti kakati ate okigaana ki naye kyembagamba nti mwe temugoba nsonga those so-called women groups teziriyo because they are controlled by people nti mukyala Nyakaana abasite kanso bamukuba ne bamukulula yite yenyegebwa kuba si mukazi but when it came to Ingrid bamukwata ebbere they apologized and compensated kituufu yes kakati mukyala Nyakaana era ekifo kye kyeyali alwaniridde bakitemyemu poloti ndabye n'ekyapo ekya Attorney General lwaki bakitemyemu Katumba Wamala aba agudde Katumba Wamala kasita yeeteeka mu byokubba ettaka lya Gundi oli ate ngenda Katumba Wamala mukwano gwe ngenda mutwalira tteeru nga baseka tiyasooka kweregera ku kagina ettaka balyegabidde Museveni wasindika omukazi bamugobye endagaano zonna nedda balizisesema kagina alizisesema kati omukazi bamulekedde bukatini kakati naye kugamba nti Brian White bwe bamugamba nti akwata abaana palamenti yavaayo bwe bagamba kano akakazi kenali manyi bagamba mbu abapakistani bakakutte nga akakazi kasabayo sente I defeated the women ningenda bali tebamukutte akawala kali kagala omupakistani naye nga omupakistani yewa Sodoma avuga ttaka yavuganga mpanka kakati gwe kyotamanyi abavuzi b'empanka balina likwidi yaabwe gye basooka okuyiwayo kakati wano mu Uganda kyobula babalimba tewali basiyazi abasiyazi babeera ne likwidi yaabwe mu Uganda teriimu ate eriwa wagirabyeko mu revenue authority bano abaawano babikola kufuna visas nakubba abazungu bali sente abasiyazi bennyini bw'obanga mu ggwanga mulimu abasiyazi ogenda mu supermarket buli musajja yenna gwe basiyaga aba takyambala ndaweero apaana agenda kufuna pampa abasajja abakulu omulaba agenda anoonya bw'abaana tugaa nti atwalira bazzukulu yenyini yayabise kakati nabano today oyaga nti bakayiniriza bakoze eki has it attracted the women groups if there is a person they are targeting kubanga bo bennyini balina kumala kutagitinga tibwolaba abantu abekalakasiza ewantu obanga bagoba kawo kati kawo wegindi wewakiso ayina ettaka lyange lyazanyiramu nkyekwese naye njagera RDC taliyo muwala wange nyingire ofiisi ya kawo temututaasa bwemuwulira emimyevu kati mugulawo olutalo lusirise temututaasa ne kawo nga kuliko amaze okusomoka temututaasa njagala mbakubira omusajja ono nze nekwese bamuwaddeko yiika emu ku ttaka lyange tamanyi nti lyange njagala mutuleke twegalire muli mubanywereze kakati omwami kyabuuliriza nzizikiriye if the man has seen caning a person that has it attracted the political attention it would no yes kubanga human rights kati obuliddekoyo abahuman rights nga boogera ni lwaki tebavaayo ku bintu ngeri kyenkubuulira nti si bibiina bya human rights biteekebwawo to fight certain roles naye nga kyabadde kyabuvunanyizibwa owawumeme okumukuba kibooko ezo anti nedda kyenkubuulira nti kakati bw'obuliddeyo akomplaininga naye singa kinakwata ku gwe baagala okutwala awo kijja kuba kikaye nekugamba nti singa olwaleero bwakedde ku makya nga kada omutwe gwayingira mu ofiisi ye singa kyavudde mawulire singa tekinavaamu naye bo amawulire bwe bakontrolinga nti ekyemakere bwe kyagwa akasajja kano kenyini agali ofiisi nekakuba mu mutwe Chinese offer tuli construct si ye yisu bwe banakikolera nekiddamu nekyaka nekawayiriza fire brigade
paka abantu ne bali kasanga ne bakanyweza omulungi omulabi wa HGTV nako kajja njagala musindike message kajja kunywezebwa njagala musindike message so mukitegeere what I'm explaining is this nti where they have an interest nga omulabe gwe baagala okuba waali tekivaamu. lwaki akakofiira ka Bobi Wine bakakwata nga bagamba nti no kamagye ate akakyenvu ne bakaleka Denise Nalukolo ante bulira angulira namugambye nti eteeka nyumba ya Nabbubi enyumba ya Nabbubi ekwata buuka butono tebukwata kiyenje walabe ekiyenje mu nyumba ya Nabbubi nedda yes kakati nze nabagamba nembagamba twawule eggoye tuleme kubeera nga baana bato abalwanira ennyonyi tuleme kubeera nga bana abawagizi bawano bumanyi twaguze omuzannyo ngo takumanya kumanya tolya nakatogo ne bakubagalira ebikondi ne bawako kyamagezi awo yalitaddemu gundi mbawulira nga boogera ku rediyo zaabwe boogera ebyobusiro are you more important knowledge than gold wa money. Kakati nze nabagamba we should not fight over kakofiira, let's create ours. Bali mubaleke bambala mubaleke kakati kana akakofira tekanyirira nze nina obukofira buno emitwalo ebiri kyenjagalira president kimu kyokka kumpaaki taxi clearance boyingize t-shirt nezinyirira naye wakyaliyo abantu abagala okwambala t-shirt za NRM nekofira naye ekibi ekiriwo nti abenaalimu babazanya propaganda omanye ngo omuntu bwayinza okujja nagamba is that your wife nti yes uyinza okutandika okwetunulako you married to this woman. Kakati babatiisa bagenda ne babatiisa naawe yambala t-shirt ne bazikuweeka nga enda nibagira bange ekivumo anti bali bakikuliyetinga olikyaga nti t-shirt gijeemu ayogera bwogera nga yeewuunya miruna uyinza okwambala t-shirt uyinza okwambala t-shirt ya NRM n'otambula kakati gwe akuteekamu sitigima obenga tujambala yes nti bo bano bajja ne bategeera ba people power nti empowerment evuddewa nti what's the difference between obusamize bwe bwasooka wano nagenda eggana ku mukolo kyembaga nti president yampa exposure Ghana yali ekuza emyaka 45 bwe kyatwefuga omanye yasooka okusaba yali musamize yasooka okusaba ku mukolo nayita bajjajja nembabuuza nti omusamize asooka atya okusaba nga babisopu bali wano bakadinaali nebaga ensi yali yiye ezino diini nnyingi bano bawamba mpambi era yalagira kati musiibe omusamize w'eggana akuli abasamize b'eggana asaba ku mukolo kakati lwakyaba wano tebasaba nti eddiini yaabwe yakweka bagitya anti erimu ababbi namwe era ekitabo kyange nkyerabidde gyembadde okujjako gwaleegaleegamu oyinza okubako wadde nalabye nabakwatidde amasimu waliwo n'abazze bavudde Kyengera abantu ababadde bababba nga bajja ne bagamba nti olina kyotunda ti kireze tukisabire bibadde gyensendala bayofaaza kakati ekintu kyo bwekireeta otisabira gurupu yaabwe ngekufunira omuguzi yo yekufunira yennyini nga taliyo kakati bwebamala okukozesa endagaano nti otunze ennyumba kiba kirina ebintu bingi byebabbye kakati ngaoli akugamba yakusabira nti sente zireete ono yefula akusasudde sente kati gwe nozeetikka nozitwala ewoli ovaayo toziina babbye abantu nalibye omusajja omutegeevu enyumba ya miliyoni 4 bagitwala katonda wa wentebe miliyoni 6 waliwo abazze sofa naye kamanda waabwe namukutte ngaayogera omusajja ali notorious sheik aba naye kyembuuza nti omwana pasita eyajja mu kanisa nanziba enkyana asoma oba network yamanyi is headed by a senior police officer. Police zonna zaweebwa ebiragiro ne bamugenda ne mbawaabira tebabakwatako. People bringing statements bababbira mu babba nabo inesimu oyo haji abadde apangisa Kyengera katonda wange bakwekerezia kalina bw'ennyumba yatemye yabadde yakapangisaawo egundi naye onodduka kinga ebifaananyi biyina ne audio kakati polisi abapolisi abo tebeetaaga kukwata nabo ngenda nakuba abawoganizi mukyalaba nga abakazi bafa nenkuba abakazi be baali batta era nakwata essimu emu
noyo era yali agala kutta mukazi wange nabana era bali bagala ennyumba zino zinaddira bananyinizo anti kyetubuuza was there an agreement did I take the money sente zasigalanga mubo tewali buguzi nebajja nebatunde nayokakati sheeka adduka kati andaba sheeka ekifaananyi nekifunye njagala kumera genda wa mukama wange dairekita wa miso mugaye nti ekifaananyi kino tukyo olabe sheeka wadduka ate bagambye bajja muliisa embizi onna sheeka ondaba naye we bakwatira abantu bagambye ejja kumala kulya kasambi kambizi ate busajja bwange bwamukebedde abadde alimba nti ayina amajini amufungudde nebuga nti ono talina kaali amajini bubadde buganonyi ninga tewaliyo kantu bwagambye omusajja tumufungudde talina mukalina temuli kantu nakamu nebumugamba mbufe tutegerera omuntu alina amajini mbu waliwo we bamusala eno waliwo we basala omusala kekabaneko bategerera so wali mwina gwe mugwana wano mbwe emisinga kyekikuba nga gifunyafunyiza oginywezeza oyo dewo zana mwali muwana wana wano mbusimanye emisinga kyekikuba wala nga mufunyafunyiza